Temukkiriza bantu banyigiriza nsi yammwe kufuna mirembe, mubabuze emirembe. Gwe kyogamba abafamire ya Mirundi basiru nnyo obutamanya nti kitaabwe babadde bamuwa obutwa nga Museveni gwalaajanira alaga ye mulabe we. Mbu kati obusungu bajja buzza ku nze. Mwe mulekere awo babasiriwaza. Umaru Kiseka, you are stupid. Era newunyiza abantu ngabo nze I cannot argue with them. That is why nze nayawukana nabo ne ngamba nze sobola kusemberera muntu musiru. Mubabuze emirembe. Buli we mudemonstrate nga Museveni afuna pressure. Nze buli we pressure erinnya bwetera obulako katono ate ne mulekera kati mbeerezeemu. Obeera mujja kuba muli eno bagambe Kigozi. Museveni yanyiize nnyo mbu olw'okuba saakungubagidde Mirundi. Kyoyagala okuŋŋamba. Nga yeyamuse. Gwe kyogamba abafamire ya Mirundi basiru nnyo obutamanya nti kitaabwe babadde bamuwa obutwa nga Museveni gwalaajanira alaga ye mulabe we. Mbu kati obusungu bajja buzza ku nze. Mwe mulekere awo babasiriwaza. Tebakulimba nti waliwo ekiruma Museveni okusinga owagira Kyagulanyi. Tebakikulimba. Ekyo kiruma Museveni. Yayimirira n'agamba eyo gurupu ya Kyagulanyi yonna nja kugimalawo. Nja kugimalawo. Eyo gurupu ya Kyagulanyi yonna nja kugimalawo. Kati gwe oli awo owagira Kyagulanyi olowooza oli seefu. Abantu abawagira Museveni abamutembeeta abafuba okulaba nga ye ali seefu. Awe bafa mwagala tukaabe rest in peace. Mwe nze siri muzannyo. Mbu omuntu omubi aba mubi and they are stupid. Tosobola kudda kutamala emirundi senior n'osanyukira kufa kwe. Mbombo olw'okuba agenda kuwagira Museveni. Umaru Kiseka, you are stupid. Era newunyiza abantu ngabo nze I cannot argue with them. That is why nze nayawukana nabo ne ngamba nze sobola kusemberera muntu musiru. Chicken chicken I believe nti Katonda yatonda, yawa obukulembeze, yawa abantu okutegeera n'obutamanya. Kati Umaru Kiseka, imagine olina Umaru oli musiraamu. Ovuddeyo ogambye mbu Tamale Mirundi senior, naliwulidde mbu abadde muntu mugezi nnyo, abadde awagira Museveni, ate tusuubira abadde agenda kuwagira ne Muhoozi. Ani ataddeko Museveni? Chicken chicken. Museveni yalwana bibye. Va ku ekyo, ani alemezza Museveni mu buyinza, Katonda oba ggwe? Katonda. Kitegeeza nze I cannot argue with omukafiiri ng'oyo, kubanga ogenda kunenya Tamale Mirundi senior okufa kwe mbu olw'okuba abadde awagira Museveni. Sooka onenye Katonda atadde Museveni mu buyinza. Ky'ova olaba mbagambye nti these people they are stupid. Mukimanyi nti abantu be mufuga baasoma enzikiriza zaabwe. Ffe tetu, by the way, njagala mbabulire, we do not believe in Kyagulanyi, we believe in Allah. Ffe tetukkiririza mu Kyagulanyi nti gwe tusinza. Ffe tukkiririza mu Katonda waffe oyo eyatutonda, atuwa omukka gwe tussa, ate agaba obulamu, atajjawo agaba obukulembeze. Kati gw'ojja lowooza nti nno gwe ntegeerayo obanga Kyagulanyi omulaba nga nnabbi. Ffe tetumukkiriza nga nnabbi. Olaba ne nnabbi tasalira muntu mu kisango, Kyagulanyi kyasalira omuntu omusango. Oba atayigidde ku kino Tamale kyayiseemu nti bano abasajja tebasonyiwa. Ekituufu Museveni tasonyiwa. Museveni tosobola mukolera n'akusasula bulungi. Kati fe abavubuka ffenna abali wano tutwale lesson katono bya ddala, si byakuba nduulu, si byakucamuka, mukkirize nti NRM mbi, eringa kyuma kya sukaali, ebaako kirina bannannyini kyo ba director, kirina ba managing director, kirina abalima ebikajjo, kirina abaloloseera, kirina ba retailer ne ba consumer. Gwogwawo wagira NRM bangi besanze ebweru basabye emmere ne bagamba Bajjo oleesa mmere enjala etuluma, naye nga mu nkola entuufu Bajjo nange neeyiiya lwakuba Katonda yampa eddoboozi okulaba nga ntuusa ebizibu byammwe gye bikwatako. Era nsookera kugamba abakungubazi mwenna abali wano titukooye ebigambo, tujja kulumbe ne mukuba enduulu ne musanyuka, naye mulinyiiga ddi okukola action ne mugamba nga tukooye okubanga obukubi enduulu, tukyusiza tutya obulamu bwaffe? Era mwenna abakungubazi olumbe lwa Tamale tulutwalenga ekyokuyiga. Nalabye ebivubuka nga bivuma Muzeeyi Tamale. Kansooke neetonde ku opposition nti waliwo abantu be bateekawo nga bawumbatuutu basirusiru nti ffe Abaganda tetusekerera mulambo. Kyemanyi n'Abasoga bwe mukola n'Abanyankole bwe mukola. Yagala gaana Tamale omwadde omwagala batumwagala azanye epaati ye abadde talina side. Yawandiika akatabo kubayita Bobi Wine the revolutionalist, kuba Tamale yali alaba magwala yabalaba nti Tamale yali alaba wala, yalaba nti Bannayuganda mulina ekizibu, temwasoma, temwagala kusoma, n'abawandiikira obutabo bwa peegi satu satu. Tamale Mirundi yeyavaayo n'agamba nti NRM erimu ba mafias, era afudde ab'NRM abasinga nga bamusabira kufa. Kitegeeza fe aba opposition Tamale yatugula amaaso nti NRM mbi. Olaba ebonyabonya ye yagibeereramu emyaka 14. Olwo gwe omunaku wakuno kuzana asula myala, olowooza Museveni ali kwagala okusinga Tamale bwe yakolera? Bagamba ebintu bino tubijjemu okusaalanga n'okukuba enduulu, tuli bubi. Tamale yafunye omukisa nti yazaala. Tamale namuyimiddeko ekintu kimu, yasomesa abaana. Tamale alina famire ekulira Muzeeyi Ssali, babadde responsible. Nze mbadde ngenda mu ddwaliro ne mbalaba. Leero saze kola byabufuzi, nduulu sizaagala, nzize kwogera bintu bituufu nga bwe biri. Muzeeyi Ssali yaŋŋamba ekigambo nga ali mu ddwaliro nti, "Bajjo, tetwagala tusondera." Babaali batandise propaganda nti Tamale asaba buyambi, era tugenda tukitereeza. Naye Tamale yasomesa abaana, naye bagenda yafiiridde emikono gy'abaana be badokita. Gwe naye naali wano omuzadde, musomese abaana, ate mbegayidde tusonyiwagane, tusonyiwagane. Mba nakusobya, nkwetondedde ku lumbe lwa Tamale. Teri agenda na bintu bya nsi eno. Tuve mu kyakaali. Bano abasajja batufuga bajja nekibaita 50 year master plan. Ffe tuba tuvuma Tamale nga tusekerera omulambo. Abaganda fe abaswala, abaganda bebiganda ebisuma, kubanga kyabusiru nnyo, kyabusiru nnyo era kyannumye nnyo. Kyobula nga mbadde siri ku lumbe, ate waliwo abakola bambadde n'obukofiira bwa red, bali mu kuseka ne bazina n'amazina, Tamale afudde. Naye nga Tamale komanyira asanye n'olwoye, togenda mutuuka, oyinza n'okufa temuzinga kasiisira. Oli ku internet oyiwa ndusu, ekivubuka kigulamu kamotoka nekikola vidiyo revolution, Tamale abadde munyapi nyoko nawe genda omaye. Kale temukirabemu aba TV, badde mbagamba bayina saagala nduulu. Byonna njagala biva ku mutima gwange, sikabampaani. Bapaapa abali mu lumbe luno, tugezeeko okuzza obuwangwa bwaffe, tugezeeko okuddamu otambulira ku nnono, tuddemu tutambulire ku madiini. Wano mu Buganda kyalinga kife nnyo okusekerera omuntu afudde. Era njagala mbabulire, mu lumbe luno Buganda kabaka ayinza okubayo omu oba katikkiro oba asanyuse atamala afunye ekizibu, naye tebasobola kuvaayo, tebasobola kuvaayo nebatekawo kiwandiiko nti basanyuse tamala agenze. Kuba ffe tutambulira mu kunyiiza bantu. Osobola okujja ne nti owunya akamwa, tosenya lulimi, nekikuluma emyaka gyonna, naye nga kyenina okwogera, kuba mufe aboogezi b'amazima tetuzibira kintu kyonna. Kakati mbasaba nga twolekera muganda waffe Tamale Mirundi, ku opposition netonze ebivubuka bya Muzeeyi Ssali, emesi gyegendawo, ebivubuka byonna ebyakozeza famire ya Tamale, tusaba otusonyiwe. Waffe nze ndiwo NUP, sijja kyekweka, naye bayitiriza okufuula bakuligani. Ayinza okuba nga mukama wamwe Museveni yateekamu ebivubuka ebyo okujja okuvumaganya opposition, tetuli bigwagwagwagwa. Ku lwekyo netonze ali mu kamera. Era omuntu era bwe mulaba nga yambadde enkofiira ng'ava ku nnono y'Abaganda oba ey'Abasoga oba ey'Abanyankole ng'ekyobulumi by'obuwangwa, oyo si opposition, kubanga opposition kitegeeza mpisa. Era tukimanye ffenna, ekibi tekikoba kibi. Bwe tugamba nti bali batemu, bali batutta, ffe abaagala obuyinza tetugenda kubatta. Abaagala obuyinza tulina okukolaga nti tuli bampisa, naye omulabe waffe yamanya akakodyo nti bibajjo biyaayeyaye. Olumbe lutabuse. Olumbe lutabuse, baagala dufuula kivulu.